Mu kiseera nga kino ng'omwezi gwa Desemba gwolekera okutandika kimanyiddwa nga akayisanyo ak'ennaku enkulu bwe kabeera katandise ng'era abantu naddala mu kibuga Kampala babeera bangi abakyeyunira okwegulira ku bintu nga bukyali okwetegekera ebiseera eby'ennaku enkulu. Abasuubuzi mu kibuga Kampala betwogeddeko nabo bagamba nti buli mwaka oguyita embeera eyongera kukyuka ku ludda lw'abaguzi mu kiseera nga kino ng'era batubuulidde nti newankubadde ng'ennaku enkulu zisembedde bo abaguzi babadde bakyali batono ddala so ng'emiwendo gy'ebintu bagamba nti gibadde tegiri waggulu. Ebyobusuubuzi omwezi gwa Novemba ogw'omusanvu gwagenda ne guguyingiramu amakulu nti sente ntini. Abantu obalaba bangi bali awo naye ebintu already tubisaze ebbeeyi tubatereddeyo ebbeeyi naye baagala era basaba discount. Abaguzi tebalina ssente. Mali si ya bbeeyi. Nawe ogirawo mali si ya bbeeyi. Za myaka nga ebirima like emabega kuba just wali mbadde just zijali sinenyamba ku mukadde wange nenga ssente bwe ziri mu kibuga okusinga kati naye nga sente zo zikyali ntono era tusuubire nti tulinayo essuubi olw'okutunda emaali eno yonna gye mulengera wano kasome yandizze ng'engatta y'emitwalo 3 ng'ayakuwamu gubu kitundu. Emirembe gyonna emyezi gizze gyesala amaanyi nti emyaka egyedda abantu baguliranga ddala ebintu egyabanga tubbize n'okusingako wano naye kati era abantu obalaba kyetusuubira si bwe kiri. Abamu ku basuubuzi embeera eno bagitadde ku mbeera ya kampeyini ez'ebyobufuzi ezigenda mu maaso so ng'abamu bagamba nti emisolo emingi gye givuddeko obuzibu. Sofe embeera ya bizinesi naba kutambula bulungi kuba tulimu bino ebintu bya kampeyini tambula we batyo mpola mpola olumu tofuna olumu n'okozesa kuzejjo we batyo. Tubasaba baganda baffe mujje mutuwagire mu bungi mubeere nga mutuwa kasere ne gavumenti tugisaba ebeere ng'ekendeeza ku misolo. Emisolo mingi egiyitiridde obungi. Ebibadde bikyankalanya bingi emisolo abantu bagaddewo nnyo amataba nga emugalabye mu bizimbe abantu bafiiridde mali yaabwe. Ssaabawandiisi w'ekibiina ky'abasuubuzi kikaafu Damulira Francis agamba nti gavumenti esaana okulungamya emisolo n'okulaba nga amateeka gagobererwa. Okumajinga emisolo egimu emisolo giyitiridde omusuubuzi oba akamuggyako kano n'omuggyako kano kati abasinga obungi batandise n'okubyetamwa abamu bagamba katujje sente mu busuubuzi so ekyo nsuubira nti gavumenti bweba ekitunulidde oba planning authority eyinza okuyambako abasuubuzi bano obutabeera overtax ate era netteeka eri implementing omanyi bagenda ne bateekawo amateeka ate ne babeera reluctant okuga implementing. Ono era ategeezezza nti n'amagoba bbanka kwe ziwolera abasuubuzi geetaaga okutunulwamu so nga gavumenti era agamba nti yeetaaga okukwatirako abasuubuzi ababeera babbira mu byenfuna. Interest rate kweweera commercial banks, Bank of Uganda kuweera commercial banks yandibadde for example mu COVID president teyayogerako na kukendeeza ku interest rate wabula baazireka bwe zaakola. So tusaba gavumenti regulating commercial banks zino ezo eziwerenga ku 4% eno commercial banks fe batuwerenga ku 6% ojja kulaba nga business zitandise okutambula kinawadda. Gavumenti eveeyo nga bwe wabayimbi bano obuwumbi 100 naffe ekwate biliyoni nga 7 eziiwe mu basuubuzi wano ojja kwesanga ng'omuntu abadde atandise okulegeza ayongeddemu kamaanyi. Ayogerera ekitongole kya KCCA Daniel Niwabiine agumizza abasuubuzi ku musolo ng'agamba nti guno gwe guyamba okukulaakulanya eggwanga ng'era atangazizza ku musolo gwa trade license. KCCA esolooza license tulina Uganda Revenue Authority esolooza misolo egy'eggwanga abantu okukikkiriza ne bakimanya nti bo bennyini be balina okwezimbira eggwanga lyabwe nga basasula emisolo. Ekyo kikulu nnyo era tusaba abakulembeze b'abasuubuzi bennyini tebananga ekigambo ky'okusasula emisolo ffenna kitukakatako kubanga nange wano kamwa koogera nsasula omusolo n'emisolo egya KCCA naddala ebisale ebya trade license ebyo biviira ddala ministry y'ebyobusuubuzi giyite Ministry of Trade. Kimuli Abdallah ne Mwesigwa Simon be bakusakidde eggulire lino ku KTV amalindirire. Eddakiika ziri 3 enzijuvu ezibulayo kuwera essaawa 3 ez'akawooza masiga